bongo omuntu ku nsi eno ekikulu kino okukola kutuukiriza buvunaanyizibwa kubanga nga bateresa talanta tukubiriza bulijjo tuzikubiseemu olwatabala baziganyulwemu. Nze muzukulu wa Mutesaasira ebukesa Butambala kalondoozi Sembajwe ya Fedruari ennaku z'omwezi 10 nga bwenjogedde okusooka programu amazima egguse ku TV yo. Wabale kubaayo kulikayo mu mikolo kulikayo mu buli kimu kyokoze olunaku luno. Olwaleero olunaku luno olw'ekkumi mwezi guno ogwa Mugulansigo tugenda kubanga tulaba ensonga ez'enjawulo singa bulijjo bwe kitera okuba. Olwaleero programu mugimanyi bulungi etambulira nnyo mu political life oba ebyobufuzi n'obukulembeze, economic life oba ebyenfuna n'engeri abantu gye bakulaakulanyamu embeera zaabwe. Ate n'ekisembayo z'ensonga zibayita social life oba embeera z'abantu n'okukulaakulana nga kutambula. Nkola programu eno n'omukyala Joy Kyakabaale era nate ku dakiika n'emu eyise ku ssaawa 2 njagala omusaba naye akulamuseeko tutandike programu y'olunaku olwaleero. Mukyala Kyakabaale. Nga bulijjo manyi nti muli eyo bulijjo abantu baba batulinze mukulu kalondoozi ate nga batwesunga egyempitira mpulira amaloboozi agatwebaza nange nzizaayo ate okubebaza mmwe ababeera ku mpewo buli ssaawa 2 ku Sande nga muwuliriza ebigambo ebizimba, nga muwuliriza ebigambo ebituzaamu amaanyi, nga muwuliriza ebigambo ebyongera ku ttafaali eri eggwanga lyaffe Uganda. Tuzeemu nate okubaaniriza mujje mutuule mukalire nammwe abatatumatira nanga eddiina n'amawolo yagajjamu omukuto buli kyalimu mutumatira tubaaniriza nnyo. Okay, mukyala Kyakabaale bw'atyo n'ebigambo bulijjo biba bya lugenderezo kkiriza oba gaana gwabitegeera obako ekyenjawulo kyofuna. Wiiki eno ku Lwokuna zaali ennaku z'omwezi 8 omwaka guno 2019 omwezi ogwokusatu okwetoola ensi yonna. Omukyala ayinza okuyitibwa maama, ayinza okuyitibwa omukazi, ayinza okuyitibwa omuwala, naye mu mbeera yonna gy'aba ayitiddwamu atuuka ekiseera n'afuuka omukyala. Kakati mu mbeera eyo ensi yonna okwetolola serukale nsooka tuwangaalira abantu bonna bakeera bakimanyi nti olunaku lw'abakyala lwaliwo era wiiki eno y'entikko y'ekisinga okubeera ekikulu kyetulabye mu wiiki eno. Omukulembeze w'eggwanga yatuuka e Bunyangabo mwalaba ebyaliyo era ensonga zaayogerwa nnyingi. Omukubiriza wa palamenti ya kuno Oweekitiibwa Rebecca Alitwala Kadaga n'ayogera ebigambo byonna ebidiringana ku mbeera y'omukyala nga bw'eri. Mujjukira ebyaliwo mu mwezi guno oguwedde ogwa Februari mwalaba ebyakolebwa ku mukyala nabyo ne bivumirirwa ng'amaloboozi geeyongera okubaaluuka n'okukoboka nti omukyala asaanidde okukwatibwa nga maama nga bw'onyiga omulala lowoozaamuko ng'owuwo bw'anyigibwa, nga bw'oyisa omulala lowoozaamu ku muwalawo nga bw'ato bw'ayisibwa. So byonna yebadde ntikko ya wiiki eno naye nenkirowooza era ne munnange Joy Kyakabaale tugamba nti wiiki eno lwaki tetulowoozaayo ku muntu naddala nga mukyala ajja twegatteko abeere ekitundu ekyokusatu ku ffe twogere ku mbeera y'ebyenkulaakulana ate n'embeera z'abantu social life and economic life tulabeewo tuyinza obikwanaganya omuntu ali ategeere nti okubeera omukazi yaawo okufuuka ofuusa omukazi n'ebigambo okwogera tekimala n'ebyokoze byebikufuula omukazi. Njagala okubanjulira omukyala Harriet Namirembe atwegaseeko olwaleero agenda n'ekunyumya naffe era nsaba atulamuseeko mukyala Namirembe. Abawuliriza baffe abalungi abali eyo abatulaba ku ssaawa zino mugamba mutya essaawa zino za kwogeramu ebiri ebibadde mu wiiki eno ebibadde ku nnaku z'abakyala n'ebyaliwo edda byonna byonna tujja kubigatagata tubibatuuseeko. Obalamusizza abantu mbalamusiza mu mbeera eyo. Oli mukyala muzadde? Ndi mukyala muzadde. Oli mukyala mukozi? Ndi mukyala mukozi. Byonna tusanyusa okukulaba. Kale ssebo era ndowooza etaano zimpe ne mukyala Kyakabaale nazitwala balance tunawozegata. So mu mbeera bwe tugenda okutambula n'omukyala ono mpolampola nga tutunuulira embeera nga bwetambula. Mukyala Kyakabaale wiiki eno ekikulu mu byo lubadde lunaku lw'abakyala tandikira ku kigambo ekyo omukyala atuuka atya okufuuka ow'ensonga. Twalaba bingi mujjukira olutalo lwaliwo mu G8 abakyala baalekebwa eka ate abamu abaza ne basalawo okuyingira ensiko okusobola okulwanirira eggwanga lino ne batuusa ku mirembe gye tulabako bingi abakyala
abakyala balekebwa nga ba single mothers nga abasajja gye tuli tuyinaayina oba oluusi ne basigala mu bwannamwandu bingi ebisobola okwogera ku mukyala tandikidde gy'oli mu mbeera eyo olunaku lw'abakyala abatuulira mwenna ono munnange nga bwe tukola puroguramu eno ekintu akirambuludde bulungi abadde nga gy'obeera ne puroguramu ndooza ne betulowooza ng'alinga abimanyi kubanga olunaku lw'abakyala abakyala abasinga gye baali balaba gye nvudde waabwe. In fact abakyala bo bwelutuka olunaku lwabwe omukyala ayinza n'okuba nga ye waali akulukusa amaziga nga yeebuuza naye ddala okubeera omukyala nga kuntuusiza ku bitasoboka ku bitakkirizika bye tuyiseemu bannaffe abali buli mukyala alina akatabo. Kubanga omukyala bw'ogamba nti kakati ssaawa zino buuza omukyala yenna bw'aba mugumba akulukira obugumba bw'aba muzadde akutambuliza okuzaala mu buli ngeri omukyala abadde kwegamba kamuyite nti abadde ekkubo erya buli ayagala okulinnya gy'alaga. Omwana bw'azaalibwa gw'omuzadde gw'omusomeseza gw'omutuusiza watuuse bw'atuuka kyaliba ne gy'alaga mukyala. Omwami bw'aba tannafuna mukyala taba mulamba era bw'aba talina mukyala taba namaanyi. Sinnalabayo mwami oba gye yeesoboleyo nga talina mukyala nga ayogerwako ng'omwami w'amaanyi ng'aweereza Katonda n'ensi ye kubanga mpulira waliyo abagaa nti b'amaanyi nga baweereza mbuto zaabwe nga n'ensi tegenda kubaganyirwamu kuba tebazadde. Kaakati ate nga ne bye balese bigenda kusigala nga tebikagoba kubanga tebiriko ti bwe baba bamuyita for example nga bakiyita kalondoozi oba olizaalayo omwana ne bamuyita kalondoozi tebaleka mukululo. Omukyala mu buli mbeera mu biseera by'entalo mukyala era omukyala yalabika nti ekiriwo kyonna omwami ayagala kuddukira ku kyalo ayagala kubaako kyakola kyonna asobole okulabika nti alina watwala eggwanga mukyala. Omukyala kwegamba nalibadde nsaba eggwanga lino n'abalituulira mwenna bwe muba mwagala omukisa baami mmwe abatulaba muzeeyo akatambi okusiraana mukujje ku mukyala okukulaakulana mukujje ku mukyala. Kati oba mwagala kukendeeza kukusiraana mwongeze kukulaakulana mutunulire omukyala. Era nkyaliwo njagala okutunulira ennyo embeera nga bw'oginyumira bw'ogiraba ndyoke ngende bwa omugenyi waffe mukyala Namirembe twogereko ku mbeera gy'oyinza okunyumyamuko kuba kimanyi oyogeddeko n'abakyala bangi wiiki ewedde twali wano ne twogera waliwo n'omwami omu infact yajja wano ng'anyumiza nti ku bigambo bya veterans nga bwe byali oyogeddeko n'abakyala abasigalawo nga ba single mothers abasigalawo nga bannamwandu mu biseera by'entalo banyumya lugero ki era embeera etambula etya? Kakati abakyala kyova olaba nze mmanyi nti omukyala ow'amaanyi aliko enkovu ezirabwako n'ezitalabwako. Kakano omukyala alina enkovu ezitalabwako yoyo omukyala asobodde okwekuliza abaana nga nnamwandu mu ngeri nnyingi. Abalala basigaza linnya ng'abaami weebali nga baliwo mu bitabo naye nga gwosobodde okubanga oyimirizaawo amakaago abaana bo basomeseza bakuze kubanga ffe abakyala bali eyo ekintu kya nkwakiraako olw'okuba bano abaami obuvunaanyizibwa bagenda bawugwa mugulu babwejjeko abakyala kati tebalina formula ndala okujjako kwekolerera okukyebereramu kyova olaba olwaleero ekigambo nnamwandu nze era mbagamba nga bwe nagamba last week nti kutandikira ku 6 naye wansi w'enkaaga teweesiraanya tobangako nnamwandu Katonda yebbaawo weetaaga mukisa na bulamu na maanyi obeerewo okuza abaana bo obeere ng'osobola okuyimiriza amakaago erina eggwanga olirekera abaana b'omugaso era naawe mwennyini olekewo omukululo. N'olwekyo abakyala ba UPDF ab'amagye ba wido bammanyi kubanga nze ebigambo byange ne gye ntambulira eyo nze siraba lwaki ogamba nti ndi nnamwandu wazaalibwa wekka
era mu nsi muno wajja ne pulaani eyiyo ate era n'omwami gwogenda okufumbirwa takuwasa kubanga agenda kuteeka mu maka ofuuka ekyokumusaba era nze mpulira ababulirayo enjiri mbu omwami gwe mutwe ekyomutwe kiri mu ngeri yakussamu kitiibwa ensigo kubanga eno ensigo gyogenda okuzaala bwebanga era bataata ng'omusaamu ekitiibwa tugenda kuzaala abaana bawa eggwanga ekitiibwa n'abawa abakulu ebitiibwa naye jangu ng'omanyi okwekolerera kubanga omwami eyo gwogamba yalekawo kitaawe ne nnyina akufune mufuuke famire omwongereko nolwekyo kukola kujja kukuleeta mu mbeera ez'okuba nti ne bwoba ofunye obuzibu bwa nnamwandu tofuna ate bwannaalyaki mpulira nolwekyo abakyala bali eyo ekyobwannamwandu nze sikira kubanga ate ne bayibuli yatugondezaamu nti mwami wo bw'afa osobola okuddamu n'ofumbirwa kakati kisinziira ku gwe unaasamba gawuni mmeka naye nga tokiremeddeeko mu ngeri ya byanfuna kubanga ekyo kyosobola okumanya kyotalina kyatalina kyekyo ekyakujja ewammwe kyokka era bw'obanga okiwa ekitiibwa kiwe ekitiibwa kubanga bw'okiba tokiwadde ekitiibwa tojja kifuna mu bujjuvu era omwami bw'aba talina pulojekiti eyo nga tekola naye oluusi taba na kitiibwa kubanga era ekimuwesa ekitiibwa tekiba ku mulimo. Mukyala Namirembe Harriet, njagala okubuuza ekibuuzo kyendowooza nti kyetagamu okulowooza ate n'okwogera. Omukyala yenna ategedde olunaku lw'abakyala yakola atya, yafaanana atya? Omukyala ategedde olunaku lw'abakyala talina kuba nti oba afaanana atya oba ali atya. Ekikulu kya byonna kumanya nti omukyala kiki kyalina okukola nakyo ekimugwanira. Kati abakyala ab'omulembe guno sigamba guli ogwaffe ogw'edda, abakyala ab'omulembe guno gwe tulimu guno tulina okwekolerera. Weewaawo oyinza okuba nga olina omwami wo, omwami tomusimba mu luseke kubeeraawo nti n'omwami ofuuse endeku osimba oluseke. Olina okuba naawe ng'osobola okukola n'omalako n'obeera n'okusinga omusajja. Gwe ddirwa ofuuka oluseke. Nange nsobola okufuuka oluseke nga naye ali wali, nga nange ndi mukyala, nga nsobola okuweerera abaana, nga nsobola okugula n'emmere awaka. Owulidde? Lwe lunaku olwo lw'abakyala, muzeeyi waffe, pulezidenti waffe omulungi, daddi waffe, ffe tumweyitira nalya daddi, omulungi ayatuwa ebitiibwa bino byonna nti omukyala aliwo okukola namaanyi n'otofuula musajja ndeku oba ssaawa yonna n'omuwa stress n'omusimbamu oluseke. Omanyi nze siri mufumbo era ekyo sikirinako buzibu n'akamu, naye emyaka gijja nabalaba abantu nga boogera, nawulira ebigambo, buli muntu namulaba nga yogera kyayogera, naye kyali kisinga okubeera ekyenkizo abantu n'ekifaananyi kye nalaba ng'abantu kye baagala okutegeeza olunaku lw'abakyala kwe kulaba omwami nga ku luno yagenze mu ffumbiro yafumba. Kwegamba obukyala butegeeza kubeera mu kiyungu oba waliwo ekirala, oba ggwe n'engeri gye walabamu olunaku bwali bulyazaamaanya ku buvunaanyizibwa bw'omwami bwalina okuba nabo n'omukyala bwalina okuba nabo. Njagala otegeere bulungi nti embeera y'olunaku nga bwe nagiraba, abakyala bonna okwetoola eggwanga n'ensi yonna kye baalinga bagamba nti nze njagala leero omwami yaba akola ki, yaba afumba. Kwegamba ne kituze mu mbeera eri erowooza nti omukyala kiyungu. Omukyala si kiyungu, omukyala si kubeera nti omukyala bamuteekawo nti abeere mu kiyungu, ekyo nedda. Wadde olunaku lwaffe lw'abakyala lwaliwo ate muzeeyi n'alutuwa, olunaku olwo kaba kakyengi n'ogamba wange ndowooza mwagala wange naye ndowooza leero kawummulemu nze nkoleki nfumbeko naye alyeko akoleki awomerweko. So sigamba nti nno omukyala alina kubeera eri mu kiyungu. Nedda. Guno omulembe gwakyuka nnyo. Omukyala Kyakabaale, njawulo ki omukyala gye yeetuusizzaako nga asinziira ku buweereza obuliwo obwawamu okusobola okukulaakulanira awamu n'omugendo gwe tutambuliramu? Omukyala owaleero, kubanga waliwo omukyala nga munange bwagambye weddako mu myaka egy'emabegako nga waliwo ennono egamba
omukyala ojja kufumbira bbaawo kaganga basenga batubuulirira plan. Yes. Waliwo doctrine n'ogenda neyo doctrine eyo plan. Naye kakati bababuulira nga bagamba ng'omwami yaleeta nga gwoli wali. Naye kati bwe byatuuka ate ku ensi gyegenze tutwala twesanga nga abakyala abasigadde bokka nabo bangi kuba twagenda okizuula ng'obufumbo nabwo mukisa era kirabo. Njagala oddemu katono nnyo ebigambo byo kwegamba enteekateeka n'entendeke y'abasenga yali etegeeza nti omwami yaleeta gweogenze kugonda gwe omulimu gwo olw'okuba nti bakuleetera olina kwewombeeka n'enkyofune. Kweganga gweogenze olina puroguramu gye bakupuroguraminzemu mu mutwe bakuleetera era bw'oba ekyuseemu oli omwami agaddeyo wasenga nga mu njogera ennyangu omwami mulabirizi. Kwegamba enjogera ennyangu gye naali badde nkiteekamu abantu abali ne bategeera bakuteekamu puroguramu era bw'obanga olinga atagiterezezza ng'omwami agaddeyo wasenga puroguramu erabika ovudde ku mugendo. Nkitegedde. Kakati nno ensi neegenda nti olwaleero ekisooka twakiraba era n'abali we bakimanyi nti obufumbo kirabo naye buli muntu agezaako birema bulemi kuba kirabo. Kati mukulema newesanga nga ogezezaako ozaddeyo abaana 2 3 ovuddeyo ozemu wazewaze ogezeeko abo 4 era olemeddwa otuuse wogaani nayo manyi kankite naye ng'olina obuvunaanyizibwa. Tulabye abalala nga bo bakiremeddemu ne gufuuka omukisa naye ng'ate abaami bo bagenze basereba mu byenfuna nga mu buli ngeri takyasobola kuwanirira famire ng'omwami kyala okwesanga mu kifo ekyokuba nga naye alina kyagattako ku famire. Edda abazadde baffe baali balimi ng'emmere alima nnime naye lwaleero abakyala benjogerera oba abantu obungi bwabwe tebakyalina we balimira abakazi kati bakola mu butale buli wosanga omukyala alembeka kati nekiba nga kyakyusa enkuba n'enjogera era olwaleero wenjogerera omukyala bw'aba alina abaana nga yeetaaga nebba bombi abe nabo famire yombi omwami n'omukyala babe nga famire eri emu omwami alina okubaako byata okuggyako nga byonna bisobola naye bwe batabisobola alina okubaako byata alina okumanya nti omukyala akola ate omulimu gwakola anyuka saawa 2 kakati nezino ezoga nti ovaawa eyo nayo nakendeza ku ekyo nakirekerawo kifugikanga. Kati alina okumanya nti omukyala ono nze abaana be yabaweerera n'olwekyo mu ngeri yonna nina okubanga muwamu space nebbogo nerikendeera ensi ate nga jjukira singa waliwo abalemerawo era waliwo abaami abalemeddeko nasigala nga ye mutwe ddala ekintu akitambuza kati kate zigenze zikyuka emitendera gy'abakyala ne families gigenze gikyuka kati gwali eyo ogwa mu mutendera ki obuuza oli omukyala okyunga kuba bonoganize gyala kubeera nga mu mutendera gw'omukyala ono omukyala Namirembe oba mu mutendera gw'ogwa Kyakabaale osooka kwebuuza ngwawa. Kantandikirawo omukyala Namirembe gwogwawa? Nze ekiti kyengwamu nze mukyala nze mama nze taata nze jjajja nze senga ekyo kyekiti kyengwamu ewuweeka ewange eka gy'ofumba era gy'olina amaka gy'olina amaka gye nina amaka kyekiti kyengwamu nze omuntu omu prayinga roles ezo zonna zekugambye nyumya bw'obikola kati nkeerenkya neŋŋenda nenkola oba kulenga nnyanya nenzirenga kakati tetugenda mu oba n'okola ki? Nze neŋŋenda ku mudaala nenenga ennyanya zange nenfunayo akasente abaana ne mbateeka mu ssomero ne basoma bwe bamala okusoma bwe bamala okusoma abamaze ne bamala abafunye emirimu ne bagifuna abatannagifuna era nesigala nga ngenda nabo mu maaso abatabani bange abawasiza abakamwana ne babaleeta abakamwana nembalabirira abazukulu n'obalira abazukulu
nembalera abeetaasibwa okuteeka mu migongo nobaweeka nembaweeka ebyo byonna nembikola abatanafuna kirabo kya bufumbo n'osigala ng'obalira nabo nensigala nga mbalira oyo ye mukyala nga mbalabirira ye Harriet Namirembe yoyo mukyala Harriet Namirembe y'omumalirivu bw'atyo bw'atambuza obulamu bwe bwentyo bwentambuza obulamu bwange mu famire yange kakati gwe owulira otya bw'oba otandise okukirowoozaako ku mugongo ne mu bikolwa nze mpulira bulungi olw'ensonga kubanga nina eddembe obyeyagaliramu era obituukiriza era mbyeyagaliramu bituukiriza kubanga nze mbeera n'abaana bange ewaka sirabanga kankonkona nti ki nti owaaye nti leeta kabalansi kaliwo kewasigaza akasikulu fees nako tukeetaaga sikiraba kubanga nze ekintu kyange kyentambuza nkyeyagaliramu bulungi mukyala kya Kabaale gwe kati gwe yaleese eŋŋombo n'ogwawa kaakati ono mukwano gwange mukyala Namirembe twandibanga twagala okugwa mu kiti kimu kubanga ono mukyala era n'ekimundeseza mu studio one mukyala abadde singo nga mulaba era omukyala ono yatandikira mu bugubi nga bwakunyonyodde naye kati wenjogerera alina ennyumba z'abapangisa nga 10 abaana be basomye olwakuba tazogeddeko kakati nze kankubulira kikyali kubanga omuntu yenna gwolaba nga ayimirira wano ng'ayogera abaako amaanyi naye ng'agamaanyi yagajja yakuta ejjinja n'alijja mu butto kakati mukyala Namirembe omanyi twogera ali ebweru yalaba omwana ng'akula kati gwe omumanyi bulungi mumanyi bulungi naye nange ekiti kyagwamu era ekimundeesezza kyekyo ekyokulaga abakyali abali kubanga n'omukyala bamumanyi wakolera emirimu gye bamumanyi nange ate bamumanyi situba convincinga nti mubeere singo naye munange ekintu bwe kijja tekikuziyiza kkubo ddala nga bwagambye nti obufumbo kirabo bw'ojja ng'oteekeddwateekeddwa ne kigaana olina okuba ne kubanga mukulu Kalondoozi abakyala bali eba batulugunya alemeddeko bamukubye amanyo gavudde eno gazze eno olwafuusenakuba enaku zino bateekamu malala bw'omukyaza nga gajjako agenda kulya nga kuba ku mmeeza bamugyemu amanyi afuuse kisekererwa kaakati omukyala ate jjukira omwami ono ate n'okusookera ddala okutandika okugenda mu bufumbo obwo olina ensobi ze wakola ngeri bwe kiri ekirabo sigoweewo ekirabo ogenze mu ssabo osaza amagezi ofunye omwami naye mufunidde mu bintu byakufukuta osaza amagezi agamufuna ku mpaka era olabika nti bw'osamba gawuni oba okiggadde kwegamba ekirabo okiwanze okusobola okukifuna tewandi kiweereddwa mu kiseera ekyo naye owanzeemu kaakati otuuse ozaala ogamba nti bwe naazaala bangi talina wajja kunteeka otandise okwetulugunya kati ye omwami oba omulevolingidde gulawundi ey'okukongerayo naye ffe oba nze nabiraba nze njagala kubijjukira emabega nga jjajja azaala mmange nga yandera nga ŋŋamba naye omanyi muzukulu wange nti yiga okwekolerera kubanga naye nasanga namwandu n'abeera nga nyumya emboozi ey'okumpitirayitiramu naye nze bwe nagezaako okukibanga akitambuliramu nakiraba nga nja kwetololera male obudde ate mmalirize ng'oluusi kindese kwejjusa neŋŋamba naye omanyi ebyensi byonna tosobola kukwatagana nabyo kino kyo owaawo nkyali muto kankiwumuze ate ndabike nti nyamba bano abaana bendese ku nsi mbakolerere basome babeere ab'obuvunaanyizibwa mu ggwanga lino Uganda n'abavunaanyizibwa era ne kulamu bwabwe bennyini babeere n'obuvunaanyizibwa n'omukyala munnange ono bw'omulaba bw'atyo bw'ali akoze kyonna era abakyala bali bemuyigire ku mukyala Namirembe ono teyasoma nti kyalina nti bipapula takolangako newe kuba kusomesa akoze mu doodo mu nyaanya mu muwogo mu twala tugende akoze ekisoboka kyonna aweeredde abaana be bana alina omukyala omwana wa poliisi mukulu balina masters ate era asobodde okuzimba amaka ge weewaawo si namwandu kubanga ate abaami kati tubayita magi agakola ki amagi nga bw'omanyi ejji oyinza oliteeka awantu eri ekinyonyi nosanga lya kanyonyi kabuukamu walolese osanga lyasigaddewo bw'oba yalitadde awalunyi nga waliwo ebbugumu olaba kanyonyi fuluma naye weewaawo ekigendera kya byonna nti
osobodde okuyimirira kubanga jjukira ne bw'oba oyagala otya togenda kufana mwami wo omu yasooka kuba era temwajja ku nsi babiri n'abalongo tebagenda babiri kati tandika omanye nti ono omwami andeetere okuva ku kabiriiti na buli kintu baali bavuddewo si enyumba okuva ku ebbaati bwe kiri era abakyala bali eyo abayita mu mbeera za ndinamwandu ndi mu buzibu bangoba bambonyabonya ziva kubanga waddira obulamu bwo n'obuteeka mu kisero kye bayita omwami olugero terunyuma olwo ng'oyogera ebyo buli kaseera kubanga essaawa eno n'omwami gw'olina akuyigirize bw'aba akwagala nnyo atandika okukulaga nti mukyala wange bwe ndiba sikyaliwo bintu bikwate bwoti tuwaŋŋane obudde obw'okumanya nti mu nsi muno munnange mwagala mpaka ku nkomeredde leka kumwagala wano w'omulabira n'omugatta ozadde wano abaana babaleeta kufa ne baleeta abaana 30 olina ennyumba emu omukyala ssaawa eyo n'atandika okugulawo olutalo okulabika nti yasigaza abalala nabo baana naye nabo musaayi gwabwe ebyo byonna tugezeko abakyala abananga bali eyo tunuulira obulamu bwo nze omukyala no omwagala nnyo era njagala abali eyo naddala bava mukama okyawo bamumanyi abakyala bali omuyige kola tekyetaagisa nti kubanga essente takolanga mu gavumenti ne bwekuba busomesa si muyivu nga bw'ogambye naye nga asobodde okukola ensi yonna byeyeewuunya asomeseza abaana be alina amaka ge kwegamba omulaba naawe n'obaako kyomwegombako kakati n'olwekyo mukulu Kalondozi olunaku lw'abakyala twagala abakyala nabo kubanga tuwulira bayombera mirimo gavumenti etuwadde mirimo tetwongedde ku baminisita tetwongedde ku bamemba ba palamenti naye omukyala wa wansi ono mumwogeddeko ki ono gwe tugambye nti yatandikira ku doodo yasuubula obutungulu wuuyo ate ono omukyala akiikirira abakyala bonna abali mu owino akiikirira abakyala bonna we muli mwenna abali mutonninyira ono omukyala abakiikirira twagala kutandika kulaga omukyala nti ne bw'obanga otakudde obutakuzi mukama asobola okulaba era mukama asobola okujjayo naye ajja kwongerezaako kuba engeri gyeri nti studio olusoose naye mukyala mumnyumya mukyamufu bulungi mukyala Namirembe olugero lw'obuvumu olugjawa okugamba nti omukazi yenna nga tuvudde ku kyolunaku lw'abakyala alina okukola omukyala olina gwolabirako nti mukyala kya Kabala ono akuinspiringa oba muli mu mmeeme eyo mwekiri nti obeera kyalimu nti naye mu butuufu nsaanidde okutegeera nti ebyantendekebwa ssengange byaliwo ebiri naye ate nange waliwo bye nina okulowoozaako okubeera omuntu nze nayigira ku maama wange yali mukyala mukozi naye buli gyalaga twagendanga naye nze natandika okukola ewaka nga nina emyaka 6 nga mukyala oyo yali mulema nga tatambula naye nga alina eddoboozi wano ate nga alina amagezi mayitirivu nga nsibira engoye nti genda mu butale ngenda eyo mu butale eggulu lira obutale bwonna nga tubwetooloolamu. Oli ku kyalo ky'okukuzaalwa? Nzaalibwa Masindi Kijura. Naye ng'ogenda paka ggulu ku myaka 6? Okunoonya ssente? Okunoonya ssente n'enkula nga nkimanyi nti omuntu alina okukola. Okunoonya. Mpulira. Kaakati bwe nakula ne ngamba nedda. Kanange ngende nkole ki? Nsige eri gye bamba. Noonye kasente. Nenzijjawo eka Kamonja. Waliwo mulamu wange yali abeerawo awo Kamonja. Nenzija awe natandikira nendanga eyo Akisaasi Bukoto timwalimu mayumba nga balimiramu bulimizi nga eyo gye nsuubula ebintu muwogo nga ndeeta bwentyo mpaka kati nga ntambuza obulamu bwentyo. Bwe natuuka ekiseera nenfuna omwami wange netuzaala abaana 4 munange ebyabaama obimanyi ne wajjawo obutakkaanya n'atwabulira n'atuleka nandekera abaana 4 nengamba tiwali buzibu. Nze ndi muntu mukozi. Nze ndi muntu mukozi. Ntakula. Ne Mukama nankwatirako ekintu nekikwatayo. Ekintu kugana nekikwatayo. Era ne sawo zino abantu bambuuza okuba okikola oti. Olwo Senkagala aliwa? Nga mwali muno mu Kampala. Ng'akulengera bw'otekena. Bw'olya live. Mpulira. Munnange
nkubiriza abakyala bonna abatuwuliriza bw'obeera n'omwami wo mukwatire wamu bw'aba ye nga gw'olinamu otugezi otutoola bw'aba atalina kyamanyi mubuulire mugambe nedda mwami tulina kino tukola bwe tuti naye twandongeddemu na kano tusobole okufuna kiri. Mukyala Namirembe, ani anaategeera nti gwe wayongereza ku mukazi kubanga tulajja kulaba embeera nti bwe binaamala okugira wali ng'omwami aseeredde olwo nga batandika okugamba nti mukyala Namirembe ono ave mu maali ya muganda waffe agende. Olwo ani kyetagisamu amateeka gavumenti ng'egaleese oba kyetagisamu amagezi ne banno bali balamu bo oba n'abatwala bonna balabe entuuyo zo kugamba embeera eyo. Ate muzeeyi pulezidenti waffe omulungi dadi waffe yatugondezaamu waffe abakyala n'aleeta etteeka eryo nti gwe omwami kamube nga mukoze n'omukyala nti tolina kwetantala mu bintu ebyo oba otunda oba osinga ng'omukyala tasizaako mukono emyaka 2 gyokka gimala nti oba ogenze kwewola mu banka omukyala nga tozifuna. Ekyo nakitugondezaamu ye gavumenti eno. Tuli mu mbeera eraga nti olunaku lw'abakyala si bigambo bugambo na kugenda bunyangabo. It is a practice oba kibadde ekikolwa ekiriwo ebbanga lyonna. Ekiriwo ddala ddala. Kubanga mu biseera biri abazadde baffe baalwananga nnyo ebintu bye mukoze n'omwami wo ne bakufulumya nga tojjeemu na kijiiko. Ne bagamba oli mulogo n'ogenda nebirabira entuuyo zo. Bayinza okwefumba ne bakwefumbiramu ng'engoma y'ennaku zino kweyogera nti ne beefumba nga kawezeewo baagala bakole ki baleese ekijujjulo ekigudde olwoba bamulabidde gwe baagala bakugjewo bakusindiikiriza ogende beefumbyefumbye awo bakuzinzezinzeeko ebigambo naye kuguna omulembe kizibu neweefumba oddamu. Amateeka gagamba apaana kujjako gw'obireka omukyala n'abisigalamu. Mukyala kya Kabale, omulembe gwa Museveni omukazi gw'okkiriza nti kaŋŋende naye nga bagezezzaako okutereereza embeera y'obufumbo omukyala obeera kikyalimu okwesulika nti waliwo abakyala bangi mu butamanya aleka emaali gyatobye nebbawe nemufa ttogge. Awo nno wenzijira nga of course ffenna tetutera kutegeera mulundi gumu ate era naye emaali lwaki efa ttogge. Omukyala bw'abanga yakola emaali tefa ttogge naye ekikulu kubisanga nga biwedde oba baleeta buleesi naye bw'oba omanyi gy'abijja nga ne gy'ogenda otambulirayo osanga bakazi banno amateeka abakyala babeera awaka ne balinda ennyumba zizimbibwe motoka zigulibwe oluusi bw'obanga si lukisakisa obifuluma kubanga tobirina muntu yo tobirina mukono naye omukyala nga amanyi nti ennyumba twazizimba babiri nabaliraano bakulabanga nga n'abaana bakiraba bakulwanirira wabaawo defense ekyalo kirwana n'olwekyo ebintu ebimu byagala entandikwa yaabyo kuba era yeerage emumaliriza nga bwayogedde amateeka gatufevalinga era wetwogerera tubadde naye nanga nti nze ntwala mu studio ngende neebaze muzeeyi Museveni kubanga gino emirembe egiriwo bw'ogiteeka ku mirembe gye twalimu mu buto bwaffe n'ebyetwayitamu tetwalimazeeko. N'olwekyo abantu abakyala kyova olaba abakyala ku ssaawa zino era nabaana abakyabuusabuusa mu ngeri ya gavumenti eno beetaaga kusomesebwa. Amagezi g'omukyala gatambulira ku mirembe. Omukyala bw'omumalako emirembe ebintu eggwa economically families eggwanga lidda mabega. N'olwekyo byebimu kwe kusoma kwaffe mirembe. Omukyala bw'omuteeka wali emirembe kwe kusoma kwe asobola okudemonstratinga amagezi ge okwolesa amagezi ge naaba ng'asobola okuvaamu ekyomugaso. Omukyala kya Kabale nze gye nakulira ebigambo by'Oluganda byalinga byogerwa ng'omukyala omunafu bamuyita gutya omuddo y'atya oyo essaawa ez'okutuuka ez'okulima we zituuka nga ye obugalo bwe bukola ki butya omuddo butya okukoola okusalira n'ebiringa ebyo. Kati ebigambo bye munyumizza banyammwe bayibakolera era bassaayo omwoyo gwonna okulaba nga mufuuka abantu. Kakati mmwe muleese obuzibu nti omwana owange tebamukwatako
omwana wange omuwala bw'ajja ndoopera nti omusomesa omwami ankwata kabina kituufu tosooka na kubuuliriza olwo yaveeyo agende wala ne waabanga gy'abadde oba oli abadde bamwongerako okubeera omuntu obudde omuwa abaana bye mutendeka abaana okubeera basenga eri abaana kyogere tuwulire abatuwulira era abali eyo abamumanyi oba abali abalinga ffe omwana akuziddwa omukyala nga ffe tazanyibwako nga mmwe so si omukyala anti njogera omukyala gwasoboledde okukwata sikulu fiizi akuwe akusomesa okule era n'obukuumi bubaawo actually abaana aboononese be baana baabano omwami n'omukyala bavejjawo mu motoka badda midnight bafuluma kiro sente weziri omwana tajula naye owange tekisoboka kubanga nabo bali eyo batulaba bakimanyi nti kuba kwesala musaayi nenkuwako n'olya nenkuwako n'onywa kakati kugolooza nsala ebitundu kyolyoka okule otandike okunkinalako kwefiiriza nolwekyo nze ndowooza nakyo era olwaleero abaana ab'enkya ab'amaanyi be baana bamulekwa be baana abakulidde eyo nga bwe tulaba muzeeyi Yoweri Kaguta Museveni gye yava lwakitula eri mu nte yayita mu matawuni g'embalala yayita mu g'emasaka waliyo abaana b'abakulu waliyo abaana abaaliwo abakabaka eyasooka ababote abaana ab'emirembe gy'edda baaliwo bangi ng'asobola naye yava yiiri nolwekyo ekikulu si kyoli kati ekikulu kyoliba mu maaso kyoyitamu kati kikuyunjula kuba kikyoliba bw'oba oli mu comfort zone kati ate tunaba tuva mu ddungu nga gwoyingira eddungu kubanga omuntu yenna gy'ava n'akoma okufuuka ow'amaanyi alina ekimuwagala fe abaana baffe bajja kubeera b'amaanyi kubanga balabye engeri gye tuvudde bagirabye era bamanyi nti bamalirivu kubanga era nabo balabye nga tuli bamalirivu tubabeereddemu nga batulaba tiwali ngeri gyajja kwekwasa nti nze ensi ennemye nga nze yalaba nti waliwo ne wennatuuka nga mu butuufu ensi yerabika ekoze eki eganye naye mukama nanviirayo nga tena na kitabo naye nga yakirina kubanga nzijukira ono munnange naye asobola okubaako kyayongerezaako ng'oteeka amazzi mu seppiki n'ogabikka abaana obalimbe nti ofumba ng'omulembe gwaliwo nagulaba ng'omuntu alinda ng'ate obayiiya buyiiya osobole ng'olindirira katonda asaddaake kakati omwana ng'oyo abalala baatulabanga bwebawo kati bakuze era olugira nga obalaba nga baliwo kye batunuulira balabanga nabo baagala okutuuka awawakanirwa era bagamba nti oba maama yasobola okuyita wano awatayitika nange ngenda kukola ekisoboka era abaana baffe tibagenda kulemererwa ekyokusooka tibagenda kunywa mwenge kubanga bategedde kubanga babamanyi nti omwenge wewaawo gwe bali badde banywa twagubanywera bategeera ti tebagenda kusobola single life kubanga batulaba ti weewaawo tukoze ebyo byonna naye ekyo kibulawo tibagenda kukola ebintu ebitaliko pulaani kubanga babadde mu kiraasi nga balaba bikintu ku blackboard kino tikina pulaani bitambulira mitendera bwebiti exactly ate abaana baffe bamanyi katonda kubanga balabye tumuyita vako ono gogenda mu kyaki ne bamukusomesa naye bawulidde tumuyita nabo nga bawulira katonda emami bw'abensi bwe mukwata ng'ayita katonda kwegamba bawagaddwa ekimala bw'omuwa school fees amanya bumanya nti agenze kusoma era ne bw'aba taasome era ensi temulema kubanga ne maama teyasoma ate ensi yasobola ogiwugamu nolwekyo ekyo kyo shuwa ddiiru era abaana bali eyo nga mukuziddwa mu ngeri eyo bw'oliremwa teweekwasanga omukyala Namirembe okuva lw'otandika okutegeera gavumenti ya NRM ne gavumenti ezaaliwo kiki kyolaba omukyala kyakyuse era kiki kyogamba nti wakiri era mu mbeera endala omuntu ono asaanidde okusiima era mu mbeera endala omukyala ono namulaba nga alomba naye olw'okuba kino ndabye nga akyuka era mutuufu ddala kino kisaana okwebaza bwe kiti emirembe egy'edda luli gye twalimu abakyala baali tebamanyi nakukola nga batono kujjako omulembe guno abakazi omulembe guno ogwa muzeeyi waffe Yoweri Kaguta Museveni abakyala bo olw'emirembe nti weegiri abakyala beewaayo okukolera ddala kikyoyita okumanya okukola n'obutamanya ebiseera biri
omukyala ng'atya nnyo bw'ogenda oba okusuubula either sente oziza oba gwe okurepingibwa eyo gy'oba olaze nyumya kubanga ku biseera biri tiwaaliwo bino nti oba ki oli ye bwakutunulako butunuzi bwati n'agamba ono yono omukyala agenda wa kuleeta bintu oba aleese ebintu bye oba ndibotaze engoye ezo tiwazituusanga oba ku road block awo wazireka oba byennyanja awo wabireka oyo mukyalo w'omulembe guli omulembe guli kwegamba baali tebakola bulungi kubanga baali tebalina ddembe likola kubanga ebintu byabwe bingi byagenderanga awo mu kavuyo ng'abasirikale abo babitwala ogambye ozze Kampala kusuubula ku road block ova ogenda bwoti gy'osoose okusanga ebyo bireka n'olwekyo baali tibeeyanjuluza nga ku mulembe guno kati saawa zino mulembe guno tuli free ekintu kyo okisuubula n'okiteeka mu dduuka lyo n'okitunda ne bagamba edduuka lyawali B336 lya mukyala Namirembe lirye bwoya ekizimbe kiri kyolaba kya Nabukeera kikye bwoya kiva muntu yoze n'ogenda n'osuubula ebintu byoba tolina womuteegera nti bamuteegera produce omuleese omutese w'omuteese omutunze ozeeyo ebitaaliwo edda luli ebitaaliwo edda luli kati kyova olaba nti twenyumiriza mulembe guno gutufuddeko nnyo ate n'abakyala wansi eyo omulembe guno gutugyeyo nnyo ne gututeeka ddala ku mwanju nti omukyala asobola okukola mpaka last wakowa mukyala Kyakabale ezimu ku mbeera ezoogeddwa mukyala Namirembe ze zimu ku ezo ezakusazaawo okugamba nti nange kanyingire ekikoosi ekikwata zino kubanga era weewali wokka omuntu amaliridde edda walingawo ebintu bisatu bw'oba oyanguwa ng'omutima gwo mwangu nga wetta ekyaddangako bw'oba osobola okubeera ng'olwepingibwa ng'oyisibwa mu ngeri eryawo etali ya bugunjufu kubanga abakyala abalala badduka era Bulaaya abakyala abasookayo bayitirivu munsi zonna naye nga alternative eyasigalawo ng'ate naye yajjanga kakisa nsiko n'ogamba kanjikwate nenne kakati awo nga omanya nti bwe mba nfudde baati mbaaya bwe mba mponye ndikomawo otherwise ng'omukyala bw'ayogedde tewaliwo alternatives ndala eziri awo tewali kyakusalawo kuba olwaliwo naakugambye nti nga tosobola kusuubula ne bwoba nga oli mulungi nga nagwo musango nga ne bwofumbirwa omusirikale ajja naga nti oyo omukyala mwetaaga omwami nakugamba nagandi kakati gwe genda tebanzita kwegamba nga omuntu gwayita omukyala nga webiseera ebyo wa bonna ng'afuuse kwegamba oba ngamba ekintu ekiri wanted nga obutonde butwekyangiddeko abantu bannaffe batwekyangiddeko nga tubuliddwawo bweru ne mu kibira era kyova olaba omukyala ono akatambuliza ku Muzeeyi Yoweri Museveni kubanga ye bwe yamala okutandika okubitambuliramu ebyemabega wonna wagenza okutandikira okuwulira nga kyekyo mu mulembe guno era nange nsobola okwongereza ku kya mukyala ono nti n'okuba nga tuli mu studio muno mutulaba era nga tuzaamu bakyala bannaffe amaanyi tumanyidde ddala nti lwakuba waliwo emabega empologoma ensajja ebadde ekololamu okubeerawo oyo Yoweri Museveni era njagala kuddamu okulabula naddala abakyala abo ababuzaabuzibwa n'embeera z'okulowooza nti mutegeera nange waliwo olugero nja kulugera mu ngeri y'okuba nti ojja kuba mugezigezi kubanga bw'olugera nnyo ate n'olumalayo abantu bakutwala bulala nyumya kakati waaliwo muzeeyi nanyini maka edda tebayambalanga mpale bayambalanga busuuka kituufu ate edda walingawo emmese nnyingi nga zibuuka nnyo mu masiga kati muzeeyi yali ku masiga kakati omwana teyamanya nti kumbe si mmese yakasuka jjinja ng'alowooza atta mmese olina okwawula emmese ne muzeeyi atudde wali olina okwawula oyo gw'oyitabiita tyayagala kujja mu Uganda muno ne muzeeyi ono gwe tulina olina okubaabula kubanga ffe abakyala balina gye tuvudde
n'abaana baffe abali ku mulembe guno naddala bamulembe guno abakyala mmwe mwogere n'abaana bammwe kubanga ffe tubaddewo alive ekintu tukiyiseemu nga tukiraba tetwogera bino byanesiize bizigo ate gundi yanzimbira ennyumba gundi yanzija erukunjiri ngaono Ingrid Wannaleero gwendaba ono ebyo byabakyala byokuleeta ejjenjero lya politics twagala mumanye nti omukyala ekimufudde w'amaanyi mirembe nolwekyo egyo emirembe gyeyongera okukuumibwa tulabike nti eggwanga lyaffe litambula lyeyongera mu maaso mu maaso awo ngenda kwagalayo okusinga bakyala bokka abakyala nga 2-3 mukulu Kawoya simanyi kyoliko naye bwobanga gyoli nkubira kajjambo ntegere nti okyakola bwebanga UCC egamba nti omukyala olunaku lwe lulabika kwegamba terusanya nnyo okwogerako nakyo kiŋŋambe mbere nga ntambuza bulungi ekintu kino naye nga oli ku Star TV dakiika ziri 45 ezakayita ku ssaawa 2 ez'ekyo ky'olunaku olwo tubuzeeyo dakiika ntono nnyo okutuuka ku ssaawa oba oliawo ze njagalira gwobere nga oyisizaako olukomolesi mutwogere nyongere okumanya nga bwolaba embeera abasajja mujja kuyitamu naye mutubuulire bubuuzi mwogera kikubiriwo era ebigenda maaso naye ngaokusinga ennyo abakyala ddala balina ke beekoledde benja okwagala ennyo okusobola okunyumya mukyala Namirembe mukyala Kyakabale benina olwaleero era ndowooza kanfuna essimu 1-2-3 tulabe then mu bigambo byammwe mwengenda okusinziira okwongera ate okulungamya olunaku olwaleero ngenda kuza omwezi 10 omwezi guno ogwokusatu 2019 ayiseemu munange waliwo ayiseemu gwe mpulidde wangi munange esebo eyasebo kwebaziza nnyo okuleeta omukyalo erabira ddala ambasada wa Kamuja mwebalinnyo omukulu agambye nti oli ambasada Republic of Kamwokya gwa ambasada waayo omanyi president we Kamwokya ye Bobi Wine kati simanyi oba ambasada mu gavumenti ki simanyi ndowooza mu gavumenti ya Museveni omwo mwampeeredde obwa ambasada weeyanze nno mu maaso neyanziza ssebo okumpa obwa ambasada kale ayiseemu munnange wangi taata nkola n'okusinga bwe twogedde ani ono ssebo ssebo mukulu Kawoya essimu zo nzikyayi essimu zo mukulu Kawoya bwe ziba ziganye okutereera zireke nzikyayidde ddala mukyala Kyakabale ebigambo ebisinga byakusiima kwebaza oba oliawo n'okwongera okukkaatiriza bimwogedde njagala ebigambo byetusobola okwogera towaana buwanyi mukulu Museveni gusobola okuba nga mulembe omuntu atuuse n'akitegeera nti omukazi alina okulekeraawo okukyayibwa obutonde n'omuntu munne kati gatta ebyo oba oliawo gambe nti mukulu Kalondoozi olaba bubi tewaliiwo wano mu studio ku myaka gyaffe nze ne munnaye nga bw'otulaba tituwaana kubanga kati ffe tetukyakola loosi mukulu Kalondoozi nze Kalondoozi taata nze Baatambira Stephen chairman Barat Zone wane Makindye nkwagala nnyo mukadde wange nja kweyanza sewo nebaza nnyo programu yo nebaza maama Kyakabale maama Kyakabale genda mu maaso n'okubuulira abantu enjiri tujja kutegeera amazima naye kituufu kiri nti ne maama wange ebunyoli naye amanyi ti Museveni yamugjayo asobola n'okubeera n'emitwalo gya 3 asobola kulima emmere n'agitunda kale n'abeeyo nabo abo boogambye bamukyala Ingrid nabo banoonya kyakulya nga balowooza bajja kufuna kinene eri naye maama Kyakabale mukulu Kalondoozi mugende mu maaso nga mubuulira singa tubeera ne maama Kyakabale nga 5
mu ggwanga lino nga boogera amazima nga bwe kiri eggwanga teryanditaataaganye naye eggwanga libuliddwa abantu abalimbulula nga mukyala kya Kabaale. Kale neyanziza mukyala kya Kabaale gye bujja ndowooza nange ngenda kusoma okubeera omusumba kati singa tubadde tuli basumba tuba tugamba muweereze ekimu eky'ekkumi wekiweebwayo tutambuze emirimu gya Mukama si kuwaana buwanyi nti kalondoozi leero giwadde omuliro egamba abantu bansobera nze yempiteeyo abantu bagamba okola nnyo naye kakati ako ke bagamba yenkuba etonnya ke bagamba ke kasana akaaka ke bagamba ye fertilizer ojja kukungula neyanziza nnyo gwe tunula butunuzi kubanga tulowooza nti bw'osimba omuti gw'olisala n'ojjamu miliyoni ogusalirawo mukyala Namirembe nga tumaliriza nze sirina nnyo magezi mangi ensonga lwaki abaganda bagamba emitwe emingi gisinga ogumu baako kyoyogera abantu bategeere nti gy'oyitidde ne gy'obadde wayinza okuba nga waali wookya naye ate ssebe abantu bayita mu malungu abantu bayita mu byokya tanuulu muzeeyi gye yayitamu soka kwebaza abawuliriza abaffe ate nenebaza abaami abatukubiddeko ku masimu mwebale nnyo mwebalire ddala naye ekikulu kya byonna abakyala mbakubiriza obutagwamu maanyi obutenyooma gweraga ekitone ky'oyina bw'oba tiwasoma oba wasoma laga ekitone kyo kubanga oyinza okuba nga wasoma omulimu ne gusooka gugaana yiiya ekintu kyonna osobola okukola ekijijjamu ssente okuyimirizaako famire yo ennaku zino famire tuziyimiriza abantu aba babiri si kulekera muntu ogwo omu okuyimirizaawo famire yo ate ekirala neeyongera okwebaza muzeeyi waffe ow'ekitiibwa Yoweri Museveni taata weebalire ddala kubeera taata omulungi twandibadde waffe ngaffe abakyala abakyala abasingo mother ne tubeerawo n'abaana baffe nga tetufunye buzibu bwonna taata weebale nnyo weebalire ddala abakyala musitukire wamu tolowooza osobola okutandika okutunda ennyaanya n'okomekereza ng'oleese endibota naye ng'otandikidde ku bunyanya bw'ebitaano abakyala muveeyo eyo emmanju mugende ku makubo muyiye oba osuubula budoodo waliyo bwa 2,000 oleete wano obutunda 3,000 olyeko 1,000 oyinza okwetoolola emirundi 3 olunaku n'omanya nti ofunyeyo 3 ate n'ofissaako n'eddoodo y'ogenda okufumbira abaana ne balyako owulidde abakyala mbakubiriza muveeyo tukolere wamu weetuli okubayamba ebigambo ebyo ebisembayo ne bwandyagadde okulengera fuuka sekanolya ogambe nti ninayo abakyala benkumyekumye mwongeremu amaanyi mukyala gundi yongeramu amaanyi mukyala kya Kabaale oyo nange yandaba nankwata ku mukono nange nakwata ku gundi ku mukono yensonga lwaki nange ndi wano okusobola okukikira eddoboozi ery'ambasada mukyala Robina zansanzaawo ekamwokya ate enyi Esther mwongeremu amaanyi mukyala Esther bagi ezo zosiika sikive masomero mangi weeyongereyo otambuze Mukama ajja kuviirayo otuuke ku kyoyagala mukyala kya Kabaale ebigambo byo bitera okuwumbawumba wiiki yonna wumbawumba wiiki yonna kyesoogedde kyetutogedde oba oliawo n'ekyenkiza ennyo leero sigenze nnyo Rwanda ebiriyo birala binene saagala kugenda mu politics everyday ebyawano bitumala kakati nabali mwenna nga bulijjo ekyokubagala kyo mukimanyi ate n'ekyokwagala eggwanga lyaffe nakyo kubanga wano bw'oba tosobola kweyagala n'eggwanga tonna sosola ddiwa mweyagale mwagale eggwanga lya muyagalize emirembe endowooza y'okubeera nga weerowoozaako yekuleetera okuleeta empalana mu ggwanga n'okuleeta entalo n'obutamanya weemalirira weebereremu ekyo kyoli okifuula ekyabalala nabo bakufunireko omukisa twagala emirembe era tumanyi nti ebiddirira byonna abakyala mutandike okutunulira embeera nti awatali mirembe tewali kitambula
tuwagire atuwadde emirembe oba Katonda yagamba nti emirembe agikulukusiza mu Yoweri Kaguta Museveni musenerawo bwali bakyusiza akaseke tuli bimanya naye saawa wakati twagala mirembe era mukulu Kalondozi nga bulijjo nga mmaliriza sitera kwerabira kutumira abaana bange kubanga ndikola embalirira tewali buweereza bwogenda kukola embalirira mu maaso ga Katonda nga famire kyobola nebibandikibwa bitandikira nti famire buweereza gwali engolooza nti bajja kubuuza ebizimbe bajja kubuuza amabenzi bajja kubuuza famire kubanga yembalirira esooka kubanga byebintu Mukama bye yakuwa ensigo tewagigula totonda muntu kyekyajjanga ekintu kyolikolera embalirira olwaliyo tulaba eggwanga we liri kati abaana aboononese abazadde muli eyo mulikola embalirira era embalirira bagitandise kuba omwana bwaba omwokyanga olaba eyo mbalirira bw'abanga ali luzira eyo mbalirira bwe babatema ezo mbalirira fuba olabe ng'omwana omugyamu kyasobola okuba ayambe eggwanga njagala kutumira ku baana bange bali eyo batulaba njagala kutumira ku Shiba Rachel Grace bali eyo kyemanyi ne bajjoshua bayinza okuba nga bali waka mukyala Rebecca bajoyi ba Sam n'abalala mwena abali awo tubagala nnyo nno kubanga singa temuliiwo singa tetulina nsonga lwaki bwe tuli naye okubazaala kutufudde ab'obuvunaanyizibwa